naddala ku byokulya ng'emmere era bangi baluguzeemu obulamu oluvannyuma lw'okubulwa ekyokulya. Kadde nakasula ennaku ttaano sirya mmere. Mu kino gavumenti yagezaako okugabira abantu emmere kyokka olw'obungi lw'obwetaavu bangi ku bannayuganda tebaafuna era nga n'okutuusa olwaleero bakyakaaba. Embeera eno yewaliriza Bannakyewa nga beegatira mu bibiina ebirwanira eddembe ly'obuntu ku by'emmere okujjukiza gavumenti eyanguyirizeeko okuyisa etteka erilungamya enkozesa y'emmere naddala mu kiseera kino ekya ssenyiga kolona afukamizza kumpi buli kintu. Nti ensonga y'emmere mu ggwanga ne mu bukulembeze bwo esuuliddwa muguluka, n'olwekyo twetaaga nga tuyigira mu COVID muno okuvaayo n'enteekateeka namutayiika mu nsonga y'okulaba ng'etteeka lyaffe ku nsonga y'emmere. Kikyo ndibadde kiseera etteeka eryo liyisibwe. Bano batubuulidde nti omutindo gw'emmere abantu gwe bakozesa mu kiseera kino gukyali wansi nnyo nga kino kiyinza okuviirako abantu okufiirwa obulamu bwabwe. Nti n'abakungu baayo kino tukirimu ffenna kuba nabo bagenda kufa ebintu by'emmere bino bwe bitatereezebwa kubanga ffenna obutale tugenda mu bumu. Galagalalagala agagobebwa ku musingi gw'ensi yonna agalina ebipande ku nguudo z'e Kampala nga wano babitundawo. So pulezidenti, abo balabe abatulemesezza olutalo luno olwa COVID-19. Beewuunya engeri gavumenti gy'ezeetekawo ensimu mu bintu ebirala naye neyeerabira emmere eyaabwe ennyo. Bannayuganda era balina okutya nti enjala ani amuwadde akatebe mu kiseera kino eky'omuggalo yandibaddamu. Omusimbi guyitingana guyitingana naye omusimbi ogwo guyitingana tetunatuulirayo mutemwa gwa bya mmere. Ngamba nti omusolo gwe bandibadde babinika ebyokunywa nga kati ebyo ebyokunywa ebirimu sukaali omungi nga bwe mubimanyi ebyo bandibadde babiteerako ddala omusolo ku 10 ku kinnaakyo n'okusingawo. Okusinziira ku Peter Lukundo nga mukugu mu by'emmere bino by'ebika by'emmere ssaako n'ebibala ebisaanidde okuliibwa mu nteekateeka y'okulwanyisa ssenyiga kolona. Eyaffe ya bulijjo amatooke, kawunga ne tugatako enva, bijanjaalo, kawo, abasobola ennyama y'enkoko biki, soya ne tuddako enva endiirwa, doodo, nakati, kabeji, bugga netutekako n'ebibala. Lukundo agamba nti obukadde bw'abantu obusoba mu 12 be boolekedde enjala akakutiya olwa ssenyiga kolona nga kino kivudde ku ngeri emirimu gyabwe gyonna gye gikoseddwamu. COVID-19 ereese nnyo omutawaana. Kati tugenze tuwulira nti no kati mu Uganda yaffe eno kakati kumpi obukadde 12 bw'Abannayuganda berekedde enjala tomuwa katebe. Endwadde ya ssenyiga kolona bwe yabalukawo mu nsi yonna mu mwezi ogwokusatu abakugu baategeeza nti twalina emmere emala naye engeri y'ogigabanyamu ssaako n'omutindo gwayo bye byali ebyokusoomooza. Chris Semalimu Semakula, BBS Terefaina, Ageesigika mu ddiiro lyo.